Kiba kiroto kya buli muyizi akubye emisomo oluku mutwe ku ssettendekero w'e Makerere okugenda mu kibangiri kya Freedom Square okuwulira erinnya lye nga lisomwa. Wabula olw'embeera y'ekirwadde ki COVID-19, abantu baalubatu be bayitibwa okubeerawo ku mattikira g'omulundi guno nga mu bano mubaddemu aba PhD giyite ddigiri ey'okusatu, aba master oba giyite ddigiri ey'okubiri, n'aba undergraduate oba ddigiri esooka abayitidde mu ddaala erisooka giyite first class, n'abalala abatonotono. Enteekateeka eno yaleka bangi ku bayizi ng'ennyindo y'enkata nga balabanga yunivasite bakotogedde omukisa gw'okutuukiriza ekirooto kyabwe. Wabula abamu ku bayizi okuva mu College of Engineering Design Art and Technology n'aba College of Humanities and Social Sciences mu kifo ky'okwekubagiza basazeewo okubaako woteeri emu we bakuŋŋaanira nga bwe bagoberera ebigenda mu maaso Makerere ku lutimba lwa NTV bagezeeko okwefaanaanyiriza ng'abali mu kibangiri kya Freedom Square ewabadde emikolo. Ono obwedda buli gwe basoma or ESSANYU ly'OKUTIKKIRWA. Abba Shari, Abiyo Benga, Abemi Ewi, Abuzon, Abuzon. Aba mbalabiddwa wa magwe nga bali ku bunkenke obutagambika nga balinda amannya gaabwe okusomebwa. Musimenta Anita, Musoga Habibi Byron, Mekula Hirali Mugabo. Abanasula ebifaananyi babadde bulindaala okwenogera ku nnusu so nga ne bano abalina essimu zino ziseereza nabo nga beetala okufa. Buli gwe basoma erinnya obwa ddaagala yeekwata akatambi ng'erinnya lye lisomwa. Nfunye essanyu lisinze naako ne ku babadde erikuba nga tubadde n'abazadde mu Freedom Square tebakkiriza abazadde ojjanga ggwe omwana wekaweka ne kati tubadde n'abazadde era ndi musanyufu kuba ndi kunyumirwa n'emikwano gyange. Essanyu lye nfunye waneno lisingako ku lye nandifunye mu Freedom Square. Era nekikiwa essanyu lye limu nga liri lye twalibadde n'awali eri nga tuli ku Freedom Square. Abazadde ababaddewo nabo baliko kye boogedde. Sirabye enjawulo nnyo kubanga tulidde amannya g'abaana baffe, tubadde bulungi nga tutudde bulungi nabo, tetubadde so congested omanyi eri mubeera mwenna nga muli bwe muti. Tufunye essanyu lyandifunye nga tuli eri kubanga mukata babadde mune ku ttivvi ng'amannya bagasoma tugawulira. Eggwanga wadde lyeyongera okufulumya abaana mu matendekero aga waggulu buli mwaka, ebbula ly'emirimu likyali ly'amaanyi ddala. Mboozi z'abatikkiddwa obanga beetegefu okwenganga okusoomoozebwa kuno. Akaseera akaddako okukwenja emirimu sikeeraliikiridde kubanga ndi musajja mukozi, ndi musajja mulimi, ndi musajja mutendesi w'amazina amazungu, ndi musajja akola buli mulimu gwonna. Neeraliikiriddemu kubanga tuli bangi abasoma ate emirimu mitini naye ate erudda ndaba nsobola okugweteerawo singa mba nfunye we ntandikira nsobola okukola bizinensi yange ne sitalinda kunoonya mirimu. Mu battikirwa olwaleero mwe mubadde ne munnamawulire waffe Olivia Komugisha ng'onaakugusa mu ssomo ly'ebyamawulire. Naye okulaba nti mazeeke gino emyaka ena mpulira bulungi nnyo kubanga bangi tebasobodde kugimala ate nga kijja kumpa enebera foundation nti ne bwe mba njagala okuddayo okusoma masters mbeera nsobola okuddayo. Abayizi 1,125 be battikiddwa ku mattikira g'omwaka guno agakomekerezeddwa olwaleero ng'ebitundu 51 ku bano babadde ba buwala. John Cliff Wamala, NTV ku ssaawa emu.